tebaludde nakulwa bayingidde business bakule sente bo balamyewo omukisa bayingidde gwetegereze ku kyalo gamba eno nayo fino nti eno nayo fino mujje tumanyi ngezi nga ze zimanyiddwa kati zikola zeetala kati n'omulala emitima emibi ogimanyi kati atutandise ku point baze tubanetu ebyaddala tugende covid yabaddewo ate ne tuyamba naye abantu ekiseera kye twandiyambidde ate buli muntu yenna bw'akamula munne ate n'ekyalo okimanye abantu abamu bakooye singa omanye amaanyi bannaffe akakiiko ke kateekangamu nga covid yakajja kati otandise owulira poliisi naye ekuye. This is not something we are used to. Njagala okimanye Siraji nti kati tuyingidde mwaka gwoku naye bagamba nti kuuma nabo bantu pakuoye batansozikira batansozikira kati amaanyi omuntu watu bwe yatondebwa atuuka esaala nakola ki nakenderamuko bagenzi bakoowa nti naye ayagalanga buli saawa yabasoma speech bw'okyabalabayo ku gundi ku media center bakyusanga namuguni nayogera wa polisi nayogera byasooka byaliko alaawe ebyaddala baali babasasula kati bakooye manya nti ki bakosasulwa kati ebyaddala bye bino kakati okola ebyaddala nga si byakusasula kola obuntu bulamu nga buli kati buliiwo ate ebyaddala tewali buntu bulamu baali bajjanga ne batubulya bannange kino batwandibatuwulira sabbuni kale ne bandibadde gavumenti ekulembeddeemu waliyo kampuni zaffe nnyingi ezisobola okukola sabbuni abantu banaabenga sanitayiza abeereyo abantu bafulumiza nnyo nti omuntu ataddeyo ssente okaddaana ate era omuntu n'afa oyo omuntu mulowoozeeko yandikutte obuwunga bwe nabuwaayo naye ssente zaabaze kati zidda mu buwunga talina kyakkola oyo naye gyali ate n'ekirala abantu batya luli baleeta gaasi magi tebyalabikako kati uli agamba bannaye nteekewa bannabiriyo ba n'atyamuko kamejaga banziba kati ezo nsonga ensonga owadde ezisembye zino ebbiri zezigumiza kwa oyogedde ekituufu kwa obusinsiyale omuntu bwe yafiirwanga ngabeerawo abantu abakungubagana abayamba ekizibu kigwawo nga kinene gati bannaye tetulina kyakukola kakati nkiwadde loole bagitwale abantu bamuziike naye kati oli alamula munnaamulaba mulwadde nakati omanyi kyetaagisa miliyoni 5 kakati n'alaba nga ate afudde nakati tumubanje 5 ate kati n'obwavu bususse yalowooza mwono mwagenda okukolera kubanga obwavu bumukubye naye abuwulira ekiri ekaterina mmere agamba wesikolera wano nze nakolera wa ebyomutima omulungi ebyomutima omulungi tewakyali agamba wesikolera wano kati nakolera wa maze omwaka sikola kati genda kukolera wa nkugambye kati buli abasinga kayina ayagala kunyweza tamanyi kiddako bizinesi ziri down amasomo magale ate tubanenya bantu kati abatono ennyo bye bagenda okukola kyoyagala abatono ennyo kubanga nze mukama bwe yatondanga banjawulo okututta abantu bafiira ddala abantu ate babaleega buli zolyanga nti munnange nze mbuulira sigenda genda mu ddwaliro kizito nti covid yannuma sijja mwogera linnya mujja kutya covid yannuma sigenda genda mu ddwaliro nga lwaki sente ngenda zijjawa onoozimpa atakulimbye neka bangambye kwa twale tuno omuntu waffe yafudde ne tugenda emulago yagaye emulago genda omulago ne bagati ato tebazika omuntu yenna okujja postmortem report bajiwadde ne line eri ku postmortem okuwayo postmortem wali tukufulumya report osasula kinana tuli mu line omwana twamusindise eddaali awo alina empapula tebatuuka ku mufu waffe anti omufuma mutuusa ali bamusale bakoleki bajje mugundi kakati n'obuyambi tetulina atuyamba ambulance zidde wali nazo ziringa nga bolaba paaka ya taxi ng'emmotoka erinza okutikka bw'ogenda ku mocha ne mulaga obwozisanga zisimbe layini bapangisa anti opakisa eriwo jangu senemeka oluddawa ziriawo eddako ziri mu layini kati nze ekyasinza okunkuba okimanyi omanyi nti abantu bateekayo byapa mu malwaliro wakitegeddeko nti ebyapa abantu bateekayo byapa mu malwaliro omulambo guveeyo wakitegeddeko tewali ssente ekika kyesonda ne ziggwayo ne basonda kwasooka ne basonda kuwokubiri ne basonda kuwokusatu baba zijjawo ennyumba y'omufu ne bagiteekayo buterevu n'ogamba ono akitutte ye yakulirawa kati weggamba kati akugamba eddwaliro siriri bannange okuyamba kwennyini okwaddala kwalazeewa ng'ate covid atutta ebyaddala akugamba eddwaliro siririawo n'awozawoza naye newankubadde waliwo ki nze dona kyekinoma ennyo ekisinga okuntawaanya oziika ki kikyotaddemu mu kuziika kale oli ajjanjaba yeekwasa nakozesa eddagala lyagunde simanya biki nentabulatabula kakati gwaziika
agenze mu kampuni y'okuziika kiki kyotaddemu kwa yinzo kati tuziise kitemu kuva ku mulago paka kitemu miliyoni katuziwereddewa abaana bataddeko bakoze ekyamaanyi kiki ekibaddewo babbi kati abayingiddemu kiki ekibaddewo obuntu bulamu bulazeewa katonda tuteekako ekikolimo ekirala nga tutegedde nga tukolimiddwa tukola ebintu ebyekikolimo amalwaliro mwalazeewa bakasitoma mbadde mujjanjaba buli kiseera lwaki nemuteekawo tenti ebweru mwaga private amanene nemuteekawo tenti ebweru kati bannange eddwaliro lyaffe lino eryegindi obuntu bulamu nze nanyini yogundi ŋŋambye wano tutaddewo ebweru bwenna mukoleki kambe wabeerewo ekyobweru kati tekino at least kosi za kino bwoba n'essanduku yo sente z'amafuta n'ez'abaana at least emitwalo 3 naye kakati ffenna buli muntu atiyo teri agamba ku munne buli muntu agamba ku munne bw'ogamba wa gavumenti tukyagenda kinoonyerezaako naye ng'ataakiraba kitole tuzikubye mu mawulire ne muziraba nti bannange banne sente zino ze basaba kiro teri anyega nti banne nja kuyamba teri agamba nja kugira teri agamba nafiiriddwa amagoba mangi teri agamba ate ng'ekisinga obukulu gavumenti yo kye yakola teri kyejja musolo ku ddagala omusolo teguva ku ddagala ebintu by'eddagala byonna tebiwa musolo n'ambulensi kyovoza zirina number plate teziriko gundi ezo enamba za funeral service teziriko si za gundi kati awo tukoze tutya bwaki gwaffe gwakukola ki naffe maze tewali buntu bulamu tewali alungamya naffe fenyini abantu obuntu bulamu bulazeewa ku kintu ekitukwatako ffenna tuwabeerewo omuntu aga ati bane tuyambe ku kino kwa bafa bannaffe ate yeffe ffennyini twafiiriddwa omuntu ye ndeekwekera ki twafiiriddwa omuntu omu ku bakama baffe oli n'atusaba miliyoni 7 ng'ate oli afudde nga buna kutuwaayo bunabuna nti asse nti bannaye asse tumuwe buna asse omukka banne gwabuna leero tukati obuna yebuliriddawa olwamaze byonna bena tumaze okuwa obuna ng'ana mu mukaaga zaffe zigenze nebaga tuba banja 7 waliwo omuwala eyagambye nti okujjanya maama we ne kitaawe yawadde 10 mu 10 naga katono netuge nene ezijukira taata ne mama bafudde bannange bagenda kusigala nani nenge esenge zonna ziyasevinga neza taata we neza mezo nazi ate bombi bafudde please 0 emunya 337 alo wanji siraje sebo manyi nkutinkudde gwa ate oli mukambwe siri mukambwe nyonze sebo mukyala Samali wane Bunga trading area obuntu bulamu bwalazeewa ku byaddala sebo obuntu bulamu mukama yekka yamanyi kubanga eddagala eryo sebo yabwerere n'ensi zituwa eddagala ery'obwerere naye ffe tubadde tulowooza nti gavumenti ekolenga ensi endala bwe zibadde zikola etandika okuziika abafu kubanga omuntu afa aba afudde kubanga bwe yakissa mu bantu ate kisusse etandika okuziika abafu etuyambeko otuleme kusasula butitimbe etandika okuziika abafu kubanga ffe byonna byebyo bya mukama eriyo okufa etandika okuziika abafu ante erina abantu bamala abantu gye bali ssebo abantu gye bali ensi endala zonna zibadde ziziika abafu lwaki gavumenti teziika bafu ewunya abantu okuspendinga sente abantu mwagala beekole ekibannaye tebalina sente jukira tukkirizibwa muziika tukkirizibwa omukwatako bali ne bagamba ho awo katukole waffe omuntu yafeera nafa jjajja waffe awo ne batugamba nti ebyambalo mujja bigula emitwalo 2 tukayonga bana alo Siraji wasuze otya sebo bungi wasuze otya wasuze otya Siraji bulungi nasuze bulungi teesa nsinzidde ndugu district y'Ekyegeegwa y'Ekyegeegwa mukirikiti eyo bantu bafa naye obuntu bulamu bantu luli bawaayo ebintu byabwe tebabiraga mbwerufu sabbuuni bamugaba wamulaba kampuni motoka baleeta obuwunga naye twagenda kubiraba nga babikwesi kati omuntu okuddamu okuwa ebintu ebyo tebabiraga mbwerufu sente baziwaayo abantu sabbuuni tebamufuna abantu baffe banimisita balirabya bubi nnyo mu maaso gaabwe awo tebalabika bulungi kati omuntu atya kuwayo kuddamu okufiirwa ogwoku
sigambye nti eyinza okuba nayo n'emmotoka zambi n'emmotoka zonna ze baawa ziriddawo zisomba ebintu zijje zisombe n'abantu zaali za pickup tejaamu mulambo. Halo tegujamu Halo. simanyi. Halo jamu Halo. halo tukuwulira bulungi ssebo Mujebaleko. kale ssebo wasizo kya ssebo Bulungi nnyo mwafuza mutya. bulungi ani ono Ono TV naona mugongo. nina mugongo teese ekintu bwe kitamya abantu baganye okukola obuntu bulamu. Munnanga buntu bulamu bubuze mu bantu naye kati yo akola ki? Ani Omwekulembeze w'eggwanga ebyo byonna baabiwulira empapula z'amawulire azisoma buli kimu kyonna akisoma lwaki tayamba Abanayuganda? akole ki njagalo kyogere kubanga kwali mu buwulire Ye nga ye kennyini kati ku kyokuziika akole ki? nze kyendaba era nga kibagamba gavumenti efuga amalwaliro gaayo naye ina obuyinza kakati kyeŋŋamba batuulemuko minisitule etuule gavumenti etuule balabe engeri gye basobola okyezza agenda mu ddwaliro nebaganda miliyoni 2 kyononese omuntu mwagala bakole ki uli bagande maiwaka doole ebyaddala bantu bagande wakaga sijja genda mu ddwaliro wani waliwo atya ne mu ddwaliro waliwo yagambe ntya mu ddwaliro ngende nfe abagagga bafa kati nze omwavu omugagga bwafiira ate omwavu ate nfiire eno omulambo bakuganira abaana bawe baleme kunziikako kanfiire mu ddiiro okitegeera bannange kati wabeewo abavaayo baluŋŋamye temutuula si bapya minisita Cheng kwatagana ne ttiimu gavumenti maama Nabbanja mukwataganaabakole ki buli saa bababikira negundi afudde negundi afudde negundi ate afudde bo bambe basajja batu omuntu kyamukaka agenda mu ddwaliro omuntu agenda mu ddwaliro nti sente sizirina sente gundi iwe yafudde w'amaanyi ate nakiyalidde ab'ekyenkya wangisebo mwasuze mukyala nze musoma ibula chairman erosi wano ndebe eno luweero teesa chairman uyo erosi basebo bannange tuli mu kubonaabona okw'ekitalo gavumenti etuyambe yadde okuteekawo bukkaanyi mu butawuni oga nti omuntu anaabeko ne kasabbuuni ne kabula batuleetedde ddala obuzibu bw'okugamba tugenda kulonda abagenda okufuna ssente ku erosi chairman okwesomba wangisebo ng'ogyeko gavumenti tekuli bantu ku kyalo bakyasobola kugula muti gwa sabbuuni n'aguteekawo ne munaaba n'amazzi temugalina ku luzzi kyanakyo kyaganye obuntu bulamu bwaganye ku bo watutaddeko naye kye tusinga okufuna eno ssebo gy'emiggo naye nga tewali kantu n'akamu oyinza okugamba nti kino omukulu atuwaddeyo kino oba kiri naye amateeka g'emiggo eno gakola embooko zivuga buli kiro twe nga bakiyamani tufubye kuteeka ku bo wenkomera ne tuteekako sabbuuni era kulina okubaako omuntu asiibako ng'akubiriza abantu obuzibu bwe tusanze nti bowa holo zisaasaanya obulwadde ono omwana ate ekyuma ono akikwata ogaddeko ssente bannanga omuntu awanyisa ssente ng'alina by'atunda sanitayiza tamuva mu ngalo naye gavumenti matawuni amanene yali badde eteekawo zitanka ne sabbuuni ebintu si bya ssente nnyingi kabula ezirina ku tanka bannange zituyambe tufunire ku sabbuuni amatanka ng'omuntu atiisi bwe yeekyusa waba alina waatambula anaabeko naye naako akantu akatono kakoze eki kaganye bannange nkufa omulanga eri gavumenti fe bakyeyamaani twafuna obuzibu nti tukubwa emiggo watali kintu kitwawula nti kubano nakubali olina okubiriza abantu bayingire abantu bakole kino nakiri naye ne mukiro ne buba otwala mukyala wakuzaala tewali kikwawula ku muntu wa bulijjo nze nage omusajja agenda okubuka ku paaso nga agaludde ne muganze ndi kiyamaani twala mukazi kuzaala wanekoke waffe kalagala bannange tusaba bekikwatako batufunire obusitiiko bwawula bakiyamaani ku bantu ba bulijjo tutambula ekiro olyajja akankana talina yadde 10 olina omutwala mu ddwaliro ku ssente ezizo nabekikwatako batuyambe bakiyamaani tufunire ku kasaala akatonotono akasaala sooka okaleke kiyamaani mwezi tebuyakola nga tekujja omulundi gumu wanyisebo ekyokuziika abantu ekiri kitya ena okuziika kwafuse kwa bbeeyi omuntu mukasitaafa covid mumanyi ekibanja mukitunda era kuno kukyalo era namufunye ne bannange wewunya n'ekyokukola kyabadde kitya kukaaba maziga tewali akuyamba tekyali yadde awa ku mabugo yadde nusu 10 n'olwo wa buli muntu mwavu era nga bwe mugambye eddala ebyapa byakusinga era wenjogerera manerenda yakitutte
manenda yakitutte kuba muzeeyi yatufuddeko nga tewali yadde 10 nga bamujjanjabya abasente kakyayowe yadde 11 gavumenti etuyambe eteekewo amalwaliro agajjanjaba aba covid kuweerere okuziikera etuyambe kale kubanga abantu bakyalina yadde olwataano kati tetujinza tagattako ku kyoyo kyamani tweyanzige kale musoma Ibrahim Kyamani Ndeeba ene Busiika tawuni Kampi okirabye ddoola tewali sente omuntu omusaba amabugo nga nekataleseyo wadde nga kubira gavumenti mulanga naffe abantu Kyamani agati kampuni gyeziri zirina ebidomola bya plastic lwaki kampuni teteeka waki kale yerangira okwo ekigabe ekidomola ekiteeko nga yekirabirira n'amazzi gaamu Antisiraje kikuzaayo kuli nti ne kampuni ebadde ekola kyenkana ki COVID yali akatandika baali bakyamuse nga tebamanyi gye kigenda tutwala bantu bali down kebe kampuni kakawa mchencha muna lunaku olw'okuwummula bwe tuti munange tugamba kakera ku machozi teke ku kanisa awo ogende baleme kulaba kakawa mchencha banafa bapisi imagine bakatusaako tugamba siga ku mugati teka ku chapati teka mbuji genda yogule mu maduuka agakulinanye bwe yagala kusuubula gamba oye yabikuleetera mukubire simu ajja kuba asobola ovuga emmotoka akuleetere nabyo bitegere tumulamu katono tudde ate n'amawulire gaffe Kakawa mchencha. You gotta spread it, tasty. Prestige margarine. Yes, ate tukomyewo n'amawulire gaffe mu ngeri emu oba endala ate tutandise bwe tuti waliwo eddwaliro eryakutte omuliro era ne wabaawo ebyayonoonese katugende akwatiddwa Emmanuel Kalemba abadde akulira abasawo abagemye ekirwadde kya COVID-19 ku ddwaliro lya gavumenti erya Ntuusi Health Center 4 mu disitulikiti y'e Sembabule ng'akwatiddwa lubona ng'atunda kaadi eri abatannagemebwa ekirwadde kino. Akwatiddwa ku biragiro bya Radisi Ramadhan Walugembe ng'atwaliddwa ku poliisi e Sembabule wakati mu kutuluka amaziga n'ategeeza nti abadde azitunda wakati w'emitwalo 8 ne 10. Yaŋŋamba nti bategeka omukolo ebbanga ddene naye kyetaagisa okubeera nga mugeme. Kyokka agambye nti abadde yakaguza mwebaze kolebwe yabadde ategese omukolo gw'okwanjula mu bitundu by'ekibaale nga talina kaadi eraga nti yagemebwa ng'olwamukwasiza emitwalo 8 zezaavuddeko emitawaana. Naŋŋamba omukolo gutuuse neŋŋamba kandabe engeri gye nkuyamba naye bwe linaabalize you'll come and be vaccinated. Aradisi Olugembe agamba nti afuna okwemulugunya ku nsonga eno n'atandika omuyigga eri abakikola kyagamba nti kiviiriddeko abantu okwogera ebitakwatagana ku nteekateeka y'okugema COVID. Ne tuteeka abantu ku centers ezo ze ne tugenda nga tuteekayo ne tubawa ne ssente tulabe oba kyogerwa kituufu era yenkola lwaki mulaba tutandise okubakwata. Alabudde abaddukanya obulwaliro obwesoma okukebera abantu COVID-19 e Sembabule ng'abajjako ensimbi nti kajja kubajjuutuka. It is very bad, unfortunate and a betrayal of the cause. Nti gundi bamugema ate yafudde. Kakati this is the group which has been tarnishing the whole exercise. Ekyo kikulaga nti omuntu ng'oyo asobola n'okuwa omuntu kaadi eya AIDS eya siriimu oli n'amugamba ngenda kuwasa naye mpandiikira kaadi eraga nti ndi mulamu. Ebyongo bitadde ku bbali ebintu bya bukadde na bukadde bitokomokedde omuliro okutte eddwaliro lya Lukooki Health Center 4 mu disitulikiti y'e Kasese ku saa 8 mu kiro ekikesezza olwaleero. Omuliro guno gusaanyizaawo ebintu ebiwerako mu waadi y'abakyala ne mu art clinic ng'okusinza ku poliisi gwatandikidde mu freezer mu bakuumira eddagala eyayiseemu amasannyalaze. A vaccination fridge that sparked off fire that gutted the whole building. Okusinza kwaddukanya eddwaliro lino Kayeri Joy Fred mu kuteebereza bafiiriddwa ebintu ebisusa mu bukadde 200. The fridges, the furniture, it is a full structure that has been destroyed. Akulira ebyobulamu mu disitulikiti Dr. Baseke Yusuf asaba minisita w'ebyobulamu okubadduukirira bunnambiro. We urgently need this structure because Rukoki is the only government
Health Center 4 that can attend obstetric emergencies for the whole of Songora North. And we have agreed that we are going to get some drugs from the neighboring health centers within the municipality and outside the district so that we can restock the HIV clinic as we wait for the normal supply. Babalwadde 15 abaataasiddwa kati bajjanjabibwa mu ddwaliro lya Kirembe Mines. Maria Nachewine ne Gilbert Muhanguzi bakusakidde gulu lino ku Lwabukedde TV. Kale kyekyo bubbi bwa ddagala libula nagambye obuntu bulamu bwalagawa tagayo omuntu aveeyo ata embeera simanyi nakumanya. Haya sindike gulire tuganze Ministry y'ebyentambula ate yo yatongoza ekiwandiiko ekikkiriza abantu okutambula wakati mu muggalo ate ogw'omulundi ogwokubiri. Akulira okuwandiisa ebidduka Winston Katushabe n'omwogezi wa Ministry Susan Kateike basinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center ne balabula abazifunye nti tebibakkiriza ate kutambulira mu budde bwa kafyu. Katugendeyo. Oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okoze eggwanga lino ku muggalo mu ngeri y'okutangira ekirwadde kya COVID-19 okusaasaana, baminisita ebyentambula bafulumizza ekiwandiiko ekikkiriza abakozi ab'enkizo okusigala nga bakola n'okutambula. Akulira okuwandiisa ebidduka mu minisitule eno n'omwogezi waayo Susan Kataike basinzidde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center mu Kampala ne bategeeza nti ebbaluwa eziweereddwa abakozi ab'enkizo zikola okumala ennaku 14 okuggyako abasawo. Clearances that we are giving are for 2 weeks. The reason being that they have to be renewed after every 2 weeks. Aba medical bo tujja kuteeka maka na kawaira ka 14 days. Abo bo eri open kubanga manyi bakola 24/7 so tutagala kubatawa. Okusaba sitika zino olina okuyitirira ku mutimbagano n'onyonyola ensonga lwaki ogyetaaga era nti zikola mu kampani emiiraano ng'okusookawo olina okufuna olukusa olw'enjawulo. System eri online. Osobola okugisoma n'oteekamu enamba y'emmotoka n'ogisindika ku mukaaga 61 mukaaga 20 nekuwa enamba nekuwa n'amannya g'emmotoka. Bagamba nti bakikoze okukendeeza ku muwendo gw'abantu abatambula nga n'abakozi ba gavumenti abakozesa entambula y'olukale balagiddwa okusigala awaka ate abakungu abalina baddereeva nabo kati bakutandika okwevuga okwewala okusaasanya COVID-19. Abaka b'amawanga amalala mu Uganda basabiddwa okozesa mmotoka zaabwe entongole nga balina gye balaga okwewala okutaataaganyizibwa ku nguudo. Olina okutambula mu mmotoka zaabwe muzimanyi za CD naye ate nabo ba restricted to Kampala ate nga bagoberera amateeka ga SOPs. Okusinziira Katushabe, emmotoka ezitambuza abalambuzi abava ebweru w'eggwanga zikiriziddwa kyokka nga abalambuzi abakuno bagaaniddwa. If you are from Entebbe Airport and you are going to Bwindi, it will be strictly go to Bwindi. Do what you want to do there as a tourist. Come back to the airport and go back. Omuntu yenna bw'anaakwatibwa ng'akozesezza obisitiika eno ejja kusazibwamu nga bazina balabuddwa ku budde bwa kafyu. Ate kati bw'oba togoberedde mateeka ga SOPs neyo movement permit naye tugisazamu. Engeri emu ku bidduka gye bikiriziddwa okutambula galagi zikiriziddwa okukola nga zirina okusigaza abakozi batono ate nga balina okusulayo. Kati bw'oba oyine abantu 2 mu garagi 2 baba bamala ateekamu abantu 2 ate basule mu garagi awo tebavaawo nga bw'olaba kati aba factory. Balabudde abakuumaddembe abadde batandise okugira bannamawulire okutambula nga tebali mu mmotoka za kampuni nti kino kimenya mateeka. Asaba beera ne sitiika ne kkaadi y'omulimu. Saba bannaffe abali mu security nti omukulembeze waffe President Museveni yali very clear n'agamba nti abamawulire bali among the essential workers, so bali cleared as essential workers. Ekikulu kubeera na clearance na kubeera na ID zaabwe eza media houses ze bakoleramu. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. lunaku lwa kusabira ggwanga
olwakusaba kwagala lunaku lwakuwummula banafadde bakyakola temujja kola bank street zijja kukola n'ofiisi za gavumenti ezijja kukola olunaku olwaliro lwokutaano kitegeeza mugeze mu public holiday Monday Friday Saturday Sunday Saturday ate luba lwakukola olwateddu kale mu mbeera eyo tugamba nti buli muntu waali asabe mu ngeri ye enkola ejja kuba ya zoom kweggwanga tujja kuba tubategeeza edda embeera nabwe netambula naye nga muli gaffe ebweru eggwanga tutandikidde wali mu Canada bazuddeyo entaana nga baziikamu abaana bannansi indigenous Canadians 6 nga kigambibwa nti waliwo enteekateeka balina eddiini abakatoliki wali abanani abakatoliki abatali tutambuze eddiini ekikatoliki basangayo abantu abansanga abaawo nga balina ensinza yaabwe gye basinza kakati nga n'abaana baabwe balina ensinza yaabwe gye basinza nga bagiremerako ng'ate ne bano basomesa kigambibwa nti wanza okuba waava akakuku kano era mu mbeera eyo entaana z'abaana 6 zazuuliddwa ku ssomero Katikkiro Justin Trudeau w'eggwanga eryo avuddeyo n'agamba kino tekikkirizika ekyabadde mu Canada baga walina okubaaya ajja okwetonda olwa ekikolwa kino ekyaliwo era okunoonyeza tekujja kukoma olw'embeera nti baali baagala basaanyewo abakkiriza mu byobuwangwa abakkiriza mu ngeri yaabwe enzaaliranwa baali baagala basaanye ng'abaana bano bagenda ku ssomero basigaga nti taata yaŋŋamba nsooka kola bwenti ne bwenti nenkola bwenti ne bwenti kati bali nga balwanagana n'abaana abo ate ng'abaana abazungu babeera ne rights zaabwe toyinza mulemesa kati bo bali ne bakola nteekateeka yakuba tugumbula mpolampola ku masomero era entaana zino kigamba kino kyakolebwa mu 2015 ekikolwa kino ekyobulabe ennyo kunoonyezebwa kukyagenda mu maaso okuzuula ani ekikola naye nga waliwo abanaani oba ababiikira bebaagala okukisa ku musango guno nti bayinza okuba bebakikola mu ssomero lino n'emubitundu ebirinaanyeewo nga tuvudde tugenzeko ku bifo entaana z'abaana ebazizudde nga zaziikibwa naye nga otoyinza kitegeera lyakola nga round about y'essomero naye nga wansi gye yaziika ng'abaana abo mu mbeera abaana bettabwe si oba waliwo eyabatta mu mbeera eyo tewalina kubaawo kyamaanyi naye nga akunoonyezebwa kugenda mu maaso ngeri ekyo kyabaawo gavumenti netamanya katugezeko mu Indonesia nono nabo akasatiro katandise ak'amaanyi bagamba nti ekyali ebuyindi kyebaguseemu bagamba batandise okulaba COVID-19 omulala ekika ekirala kye batalinategeera naye nga basebereza nti yandibanga Delta oba ekirala ekitandise okutta abantu pulezidenti w'eggwanga eryo alagidde mangu nnyo embeera abantu bagende mu lockdown ate ekirala ekisandise okubayo mu Indonesia enfaanana bwegenze yeeyongera kakati entaana bazikuziika mu kaseera ne bakuleka mawanga agamu agatalina nnyo ttaka bakuziika mu ntaana bakuyiwamu eddagala ne bakuziika abantu bo ne babeera ku mukolo gw'okuziika naye wayita ekiseera tractor nejja neesendawo amalaala ago ate ebisigaliyo ne babiyiwa awalala oba mu mazzi ne babeera nga bajja kuziika abalala kati balangiridde nti ebifo ebimu badde mu nziika etaali yakubeera mu ntaana lubeerera naddala abaavu bano balukyolo abagagga be bayinza okuba n'entaana ezaayo kuba balina obutaka naye abatalina bajja kugenda mu limbo za gavumenti naye nga bajja kkiriziganya n'etteeka eppya eririwo nti omuntu bamuziikayo kaseera bamuziika mu ntaana wiikisi 2 ng'abasawo balamudde ne balyoka bakujja kibategeeza basooka ne bakuyiwamu eddagala ne bakuziikayo wiikisi 2 bagenda okujjawo ebisigalira oba toliiwo kale embeera yetuuse mu mawanga agamu kale bw'oba goli eno ogamba ennaku nnyingi naye ng'ate ekizibu eri ate kyamaanyi nnyo ddala ebyo nno biri mu Indonesia wali COVID-19 watandise okubeera ng'ate ekika ekipya kibayingiramu era ebintu byonna babigadde nonno nga okulinaanira kyekimu mu Portugal nabo bafunye Delta akawuka variant oba ekika kyakawuka aka Delta bakalabye Portugal ekibuga Lisbon bakigadde bagambye tetujja kulinda kinaddako Lisbon bamugadde kubanga n'abafa beeyongedde ng'ate enfa ya speed naku 2 oteekayo tekyali mu mbeera nti ayasimula ate tubabe symptoms ziba tezinajja nga ggwamu amaanyi ng'ayeba agenda ogira boti nti ekifuba kiyinzita kirinimu omuliro ng'afa Lisbon Portugal bagaddewo bagende tujja kulinda era boti ekibuga bwe kifaanana era abantu tebalinze kiddako bo tebakyabagamba nti bannange muveewa poliisi ejjaa muntu wawulira nti bannange pulezidenti agambye kuggalawo taata wanda kujja n'okufuluma tebafuluma mayumba gaabwe
embeera bwetyo bweri ng'ate tuvuddeyo mu Mexico wali abasibe 6 bafiiridde mu kulwanagana mu kkomera naye nga tekinategerekeka kyekibaddeko ekyo beetuzizza ngoye balwanaganye buli munajjamu essaati ye n'anyweza munne n'asobola ogimutugisa bwe batyo ne balwanagana abamu basigadde ku biwundo kwekuba ebikonde naye tekinategeereka lwaki balwanye naye nga kitegeeza nti bano bayinza okuba bali mu bayaga obuyinja bw'abayaga bali abasajja batunda enjaga bandibanga tebategeeraganye ne bayombera omuntu gwe wansibya signe nakusibya kivuddemu kwekwetta. Ate mu German president wa chancellor waabwe wa German Macron omukyala alangiridde n'agamba nti Europe ekiseera kino ddemu yeetereeze kubanga variant eno ya Delta yinza okuba nzibu nnyo okusinga ne COVID badde bazanya bagaye beetegekere Delta Bungereza yamulabako era emulina era bo bakyagenze maaso n'ogamba nti ere mu lockdown mpaka July 19 nga beetegereza akawuka kaninga egyekakyukamu nga kakutta baagemwa kati ye wa Germany ya mukyalo yagambye muleme okukitwalanga ekyokuzanya tetujja kulinda ate Delta ettire ddala birindi by'abantu ng'India tubeeko kye tukola oba tuddamu abantu badde mu lockdown bonna bagende mu lockdown nga tunoonyereza ku kawuka kano aka Delta variant kika kyakawuka Delta variant yo terinza esindikirawo mangu nnyo speed ate nga kigambibwa nti eddagala lino erigemwa bwe baalikola abalitegekategeka okuligema tebalowooza ku Delta variant tebalowooza ku kika kyakawuka kano kalala kayinza okujjako ne kaliyita mu buyisi nga tekakiwulira namu ne kalwaza abantu ye bwatu bwalabudde amanga ga Bulaaya gonna nti wabeewo ekikolebwa eky'amaanyi nga tunafuna kizibu kiddako bannasayansi batuule emitwe bagitakule nga tunabagenda mu kiddako okujjukira mu Europe amawanga agamu bantu batandise dde okwetala kuba babagema era awamu mpola mpola ebintu bigenda biggulawo naye ate bafunye ekika kino kitandise okubateekamu okutya okw'amaanyi ng'ate tuvuddeyo tugenzeko mu ggwanga erya Australia basazeewo baggalirewo ddala jjukira nti nabo balabye akawuka kana ka Delta variant akapya nga katandise okubasensera era abantu balagira nti bannange mwamuke ekibuga Sydney mukiviiremu ddala mugende buli muntu adde ewaabwe asirikireeyo tumale okulaba ki ekinaddirira kale nebyo nabibadde bikyali awo mu Australia ng'embeera bagigadde ate wano mu ggwanga lyaffe erya Nigeria nga president waabwe bagenda okumuzaayo kumujjanjaba omulundi omulajuka mu kisanja kye nga kitandika eri bamutwale bamujjanjaba kumpi emyezi nga 6 ng'ali London bagamba nti kati doze like eweddemu eyo mu mubiri agenda kuddayo for cross examination badde bamujjanjabe abantu kye bawakanya nti luli president Buhari yatwala sente empitirivu kubanga ennyonyi yamulindayo kumpi emyezi 6 ng'ennyonyi tevaayo ng'ateesatula sente bagenda okwalirira sente zebamusaasanyizaako nga ziri mu buwumbi bwa Uganda eyo bukunukkiriza mu 36 nga bamujjanjaba kakati bagamba ataddeyo era badde mbafune kyekimu ne bagala kibi nnyo naye nga ebyo nabibadde bikyali awo ne bakwata omusawo omwekinnansi e Nigeria eyawadde abantu eddagala lya habo nti abawonya COVID 10 ne bafa yatabudde endoza lingi 10 ne bafa era bamutadde mabega wa mitayimbwa Nigeria emanyiddwa nnyo mukozesa nayo habo nga bwolaba no bakozesa nnyo habo kubanga bali mu region erina climate ekuza obulungi ebirime era nabo bakozesa nnyo bantu ba habo bulungi kakati ono yabawadde amaka gonna family yonna abantu 10 ne bafa bamutadde mu mbuzi ekogga annyonnyole wabula ye yewozezaako nti ye yabalagidde eddagala kukozesa yali yakyami ne balikozesa ndoza nga tebalidde oba mbeera bwetyo kale bali mu kumuvunaana balabe engeri bayinza kuteekawo amateeka agafuga habo n'eddoozi nga bazikozesa twala tugendeko ate mu mawulire amalala Ben ge yatusakidde nago tusobole okubeera nga tugategeera era bwati bwe yakoze. Waliwo tabbu eyagwiridde abantu mu kitundu kye Southside ekizimbe kya Plain Towers eky'emyalire 12 bwe kyagudde ettundutundu eddene nga bangi tebannakakasibwako oba baabuutikiddwa. Ke mawulire g'ebweru mu programu ekyenkya. Omuntu omu ye yabadde akakasibwako okufiira mu kubuutikirwa essaawa we zaabeeredde 12 ez'olunaku olw'eggulo naye nga ababadde babeera mu kizimbe kya Plain Towers eky'emyalire 12 abamanyiddwa 51 ekitundu ekyayiise tebannakakasibwako we bali yadde babadde bakazuulako omwana ow'obulenzi omu. Abantu abalala abatabeera mu kizimbe kino 35 abaataasiddwa
nga bano bafunye obujjanjabi obusookerwako naye nga okunoonyereza bwe kukyagenda mu maaso okuzuula abawagamidde mu bifufugge. Enjege eno nga bwerabibwa mu butambi yagudde mu tawuni ye Southside nga ekizimbe kino kyazimbwa omwaka ogwa 1908 nga ekitundu ekitagudde bakira abadduukirize bakozesa crane oba ebyuma ebiriko ekikono okujjayo abantu mu apartment eziri ku ludda lw'ekizimbe kya Plain Towers wadde nga nakyo kyabadde ku bwerinde obw'amaanyi. Abamu ku babaddewo nga ekizimbe kino kiyiika bagambye nti okuyiika kwabadde nga bwe kyali ku Twin Towers ezaatomerwa ennyonyi ezaali zivugibwa balumira mwoyo abaazikyusa ne bazingiza ebizimbe ebyo mu New York omwaka ogwa 2001. Nga bwe birabiddwa mu butambi gakyali maziga eri abo abakyabuliddwako abantu baabwe oluvannyuma lw'okuyiika kw'ekitundu ekimu eky'ekizimbe kya Plain Towers mu kibuga ekya Southside e Miami mu America. Ge mawulire g'ebweru mu programu ekyenkya. Yes, tuba tugenze mawulire gaffe agafulumya Siraje oli wa boda bamuyita wa boda wali ku kaga stage awo Nigeria tu wa boda emotuka yamukubye onako regulo amanya ge ye manya mazibu lino wano kandifune bulungi ye Gomushabe Melodious mwana nzala ye Kanungu konsense ya minister baliyo munsi Ibage nti minister baliyo munsi muntu waabwe bagambye omulambo guli na Kasoro Imaging Center bagenda ogujja bagende bazike Kanungu naye basuze kumufu basuze nga bakumye ekyoto ku stage yabwe kale bambi kitalo nnyo banafe n'abala abafiiridde mu ngiriza mwe mpozi neko ja wange anko Kisero yetu muzika leero banafe abenamuona bonna abataka abadde mutaka abadde mutaka enamuona anko Kisero kibirige mukama ya mujude mulambo enseno uyao abadde ayagala nnyo okukwata kazindaalo anko buli sawa wabawe ekiralira yenga kakwata nga atereza embeera abadde mufuzi muye mubadde mu mufuzi muye nti banange iya gundi afude tugali chanti Afrika tugende yoteketeke Afrika tereza tudemwe mugende buli kimunga akuma anko so tujja kufirwa nyu munange kale tugenze mawulire gaffe gafulumidda bukedde yafulumidda New Vision yafulumidda ate era namba kugamba nti mu bukedde w'olwokutaano mbeeramu akadirisa kano biba bya muzannyo bakuteddemu Euro 2021 empiira gitambula gitya egya Euro jukira gigenda mu maaso mpolampola kuba munnamu America, Nigeria ne Sweden baziwandiseeko era nkugambye kati timu kyereebya mu Euro Germany ekyali amaanyi zivuddemu mukaaga zizayisemu era bazikuwano bagadaddemu abaagobwa mu Premier abasinze omutindo mu Euro bagamba Italy yo eyagala kumenya likoda Uruguay eyogeza maanyi Uruguay enonze nagirabanga ngo mpera gwayo gwatabu yakubanga abantu Uruguay kati simanyi oba ekyali y'amaanyi ngedda naye Uruguay yabanga y'amaanyi aba Switzerland batisizza okukalubira akubufalansa Faransa ekole kinnaku zino Faransa bwe batyo but covid yaba affecting abantu abamu tejifa omutindo sigwego gwennyine begwira nakuba munne bwe bitu bagamye Portugal ne Belgium anyayitawo Portugal njimanyi amaanyi simwe mwavo omusajja Ronaldo weyo kale byonna genda ogule bukedde ojja kujjamu akadisa Italy yagala kumenya record babikuledde mu Venezuela erwana bano bagambye nti n'abasawo be namugongo ate bo balaze okusomozebwa aba owino bakeberiddwa corona ojja kusanga mu PSPE mu bukedde kati tugenze ku muko ogusooka bweka twegaze banange olunaku lwakubanga tusabire eggwanga buli omu mu Kasonda wooli saba banange saba banaye saba bintu si birungi omuntu watirayo ekyapa siraja abantu bakweka ebyapa paka bwafa naye omuntu agiyeyo ekyapa kitwale mu ddwaliro mwe mwali mukiwuliddewa kati bwe kituuse twesabire bagambye enkyukakyuka mu magye president akoze enkyukakyuka mu magye kikyetegeeza mbadi omuduumizi w'amagye kati yagatwala CDF adamyuka abadde wa land force abadde awo wansinsi erinnya mbadde ndiwulira mbadde ono yali ADC wa president era batedafala badde bagamba tse twaseddako nga yabeera waawo
yabeera wano yatambula naye emyaka gyalwawo ng'akikola n'amala n'amukuza n'abeera ki n'omusajja Weri Kasese Mbaddi lwakweri yali fanamu eri mu Arua naye nga Mbaddi Weri Kasese abe Kasese muli mu kintu Erwelu mujjukira si yewe Kasese mujjukira bulungi nnyo naye ng'ate yeweeno nzaalwa yeeno ayina yatwala kago kutaka yabadde atwala kati yamyuka Mbaddi Chief of Staff Chanda oyo naye yaliko ADC wa president yalikira ngamba dibu yakikola yali nkonga abeera ko president ebbanga ddene kati naddawo yabadde mu operation ziri za covid ye yasooka yazibaddemu kale muhozi ejjeri okutaka ate yazze ndoza wali makati yawo yali yowokusatu mbaduumira second in command ngidde mu kudumira amaje g'okutaka bano vita iridda wantulumbani dili ali ombibwawo dili yagalumba first division second yo yali yawo katolina agatta zonna agokutaka agomubanga agegundi agomubegata agokumbalaza kati atemba diabira waggulu yakulira bano. Okay, bana fa good day for tubakulisa tubozayoza Bukede TV eyongedde ebinnonogo mu ddiro lyo tugamba nti kachembero giraba twagala kujja ku stress tukujukiza nti buli Friday ne Saturday awo tukikubira Chinyanya chikomyo tukikubira era chinyanya ojja kulaba nga antera jali nnyo ate wogenda side eri ku Saturday wa DJ Shiro waliyo Caroline Maka yagenda berayo onakola limbaro yagenda okubanga akikuba side ye mutubereko banange twamaleko ennaku zine yalwala covid akawona amulojja tugamba nti Bukede ina kyereta nga botumanyi tujja gaba ku sente mbeya tugiraba embeya tugiraba beera ng'obeerako ku mikutu gyaffe gyonna tugenze mu The New Vision afulumye olunaku olwaleero olunaku lwajjo abatali babaka mpozi ng'oggyeko abatonotono baalayidde waliwo bano president baalonda nga si babaka parliament baalayidde olunaku lwajjo muli ne mukyala Kataha Museveni muli Sebugwawo ne Kadaga yalayiridde wano mwali mugalu temwamulaba namulabi yabadde mukoma sebadde smart right speak ola nyamongedde bungereza wa abantu babisayisa mulwadde genza kumula mulwadde apostle nenga atudde agenze kusinkana family yange mbadde busy nnyo mu campaign ngenze kusinkana family kati bo bagamba abantu nti ne bamuletedde mu ambulance waba omuntu gwe baletedde mu ambulance ku kisaawe ne yene yakuba ekifayi nga atudde wali alinze ekiddako nezadde Nairobi kwaje agenda kutwala ennyonyi yagenze kusinkana family tannakkirizaako nti mulwadde abantu babijjawa bibamanyi abantu no yagamba family ye eri London era teryakiwakanya abantu abo wegenderezanga nnyo obajjukira abantu abo kibayogeranga ekimala kirabika nengere kirimu abaka parliament abantu ba parliament bibiri balwala covid era ne bakekinga kati era parliament bakisinka mu kuwumula mu kutandika ne ku Mande kati ndozo naye ngo ina kijukira abantu kibayogeranga nnyo tumanyi tukiraba ne tukirabira maanyi kituufu kakati mumbere yo senior 1 English mwali chemistry senior 6 physics economics mwali mu New Vision ya byonna biri wano mu New Vision afulumye olunaku olwaleero walabye jjo gentleman yawadde office namulabye n'ayogera nti ekituufu kati agenda kubanga ayogereganya ne president nga bamadde omubuyi w'amagezi mu security amugambe nti eggwanga lino lyetaaga okuzzaayo obuyinza mirembe nga si byakulemerako agenda mugamba tumwina ani yalemeddeko simanyi ebigambo ne bitandika okutabukatabuka yayogedde bwatyo pozi yemuwi w'amagezi mu bya security kale byonna genda ogula muliga Vision genda ogule Bukedde ebintu byonna ojja kubanga obiraba mpolampola tubulamu katono kombewo chala wali tugenda buchala wali banange bwosakako nomunange ngoro stress omutwala mpolampola n'omutima obokoze ki ogukakanya bwekyo bwetubeerawo naye nga tugenze bwetyo nako olwaliro banange abakyala abali eyo munange abazadde ku baana n'abasuubira okuzaala ku baana gwe wali okirowoozezaako okimanyi nokimanya nti omwana ne waba tannaba kutuuka ku nsi essala zitandikireeyo abazadde bambawaddeyo obudde bungi kusabira baana ate nga buyise waliwo ekiseera nga buyise
omwana akuzalinga Kizito ate kati wojjukira saba kati bali abakusooka ngali bamukolimira bukolimira nga bingi ate wanye n'ensi bingi bimukonyeganye abaloze kati bambi nga wojjukira omusabire gobo kyalina omukisanga bana bakyali bato sabira nnyo abaana bo essala y'omuzadde bayamuzadde eba yanjawulo ne mukama ajulira nga yanjawulo ate baffe batugamba eri makanisa nti ne baba ali mu lubuto gwe tangirira birungi ku mwana oyo nga tannaba nakulabikako ku nsi langirira birungi ombulizi yangamba ne bwoba oyonsa Yashiddamu nagamba ne bwoba oyonsa lamiriza birungi ku mwana owo gw'otadde ku nsi kakati bwekityo bwe kiri ggwe tannaba kukimanya oba okyalina omukisa ogwo kikole nze mwana gwe nkulangirirako buwanguzi nkulangirirako ssente gwe tolyerabira banno oli bajjukirira era bw'olifuna ng'olidde eka olwayonka oyonsa olwo olina wotudde mu kasondo osirise era eyo moment eri special naye kyewuunyisa nti oluusi omuntu adde ebbali ku kabalaza n'ayonsanga bw'aleeta ebigambo akasajja kabadde kakyerayira tibakafumisa ekiso no eyo moment giweeyo lwaki onyonka bwotyo eyo moment nampana mu oluyawo kano ne kakaba sirika tubikola lwa butamanya moment giweeyo anti kati mubuusa moment giweeyo gwe tomanyi kyoteeka ku mwana wo beoba olaba nga ayitawo buyisi abalaba ganyo oli ayitawo nagabeyigundi nga siye wakabi ennyo nti ayisewo nti ayitawo atya maama yafaayo okulamiriza ebirungi ku mwana we maama yafangayo nazuuka ku saa mwenda nasabira omwana we maama yafangayo buli wafumba bwati ennyumba ye maama esala ng'akola ki ng'akoleza tobizanyisa bikola bituufu bebawanguzi boolaba leero batwala ekyapa bakujjanjabe covid omwana kati bakitwalawa kitegera bakitwalawa nga naye alaba oli mulwadde alaba oli mulwadde kitegera sabira emitima embi egyo mugisabire nnyo kati giwoze nnyo tugiraba mu nsi sabira nnyo omwana wo egyo emitima embi gimuveeko egyo emitima embi gireme kuyingirawo n'emikwano nkiddamu mukama katonda wange azze mu nsi wuno webale kumutuusa mulamirizako emikwano emirungi mukama genda ng'ogijjamu bwoti emibi tegijja sembera mwana wange tegijja kumuwugula kumujja ku ggwe oye maama bazaalibwa nelima fananda ate wate okikola gwomanyi zenkubuulidde bazaalibwa ne fananda olabika nga azalawa okkiriza nti ate nkigaanira ki tebansabira nsi atoli wano bamekabe waleka mu nfuufu Happy birthday to you and may all your dreams come true. Mubazaaliddwa olwaleero mwe muli Nicola Zimula olwaleero awezezza emyaka 25 kino kiba kitegeeza nti yazaalibwa mu mwaka gwa 1996 bazadde be ye Kabayitira Hamida kwassa kitaawe Zimula Jime omukyalo ono ekisinga okumunyumira kwekubya bifaananyi amuweerezza obubaka obumwagaliza amazaalibwa DJ Ali Brezi era ng'asabye Mukama amuwa obuwangaazi. Fernanda Lima ye mumanyifu waffe azaaliddwa olwaleero. Amannya g'omukyalo ono mu bujjuvu ye Fernanda Kama Pierre Lima. Fernanda yazaalibwa mu kibuga Rio Grande do Sul e Brazil. Bazadde be ye taata Clema Lima ne maama Maria Teresa Pereira. Emirimu gye mikulu mukyala muzannyi wa firimu modo ate mukozi wa ku telefayina era nga yakola nnyo erinnya bwe yali aweereza program eya MTV Brazil. Omukyala ono mufumbo era ng'omwami we ye Rodrigo Hilbert nga balina abaana 3 awamu n'abantu baffe betwogeddeko waggulu. Mu abazaaliddwa mwenna tubaagaliza amazaalibwa amalungi era tubasabira Mukama abongere obuwangaazi. Olwaleero mu byafaayo tukuleetedde ekyaliwo nga 25 John 2009 ku lunaku luno nakinkumu kuyimba era yali amanyiddwa ennyo nga King of Pop mu nsi yonna Michael Jackson yava mu bulamu bw'ensi eno. Michael Jackson yafiira ku myaka 5 era ng'okufa kwe kwalangirirwa mu ddwaliro erya Los Angeles mu ggwanga lya Amerika. Michael Jackson we yafiira ng'esigadde ennaku mbale okutuuka ku kivula ensi yonna kye yali erinze okumulabako kiyite comeback show
ekyali kirina okubeera mu kibuga London ekya Bungereza. Michael Jackson yaddusibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka oluvannyuma lw'okuzirika mu maka ge nga kino kyava ku mutima okwesiba. Kigambibwa okuba nti Michael Jackson yanywa eddagala lingi kiyite overdose lye yali yeekuba okumuyambako mu kwebaka. Kino kye kyaleetera ab'obuyinza mu ggwanga lya Amerika okukwata yali omusawo ow'ekyama n'aggulwako ogw'okutta omuntu mu butali bugenderevu kiyite manslaughter. Yes, batugenze mulamba gwaffe era tujja kuvaako gye twatandikidde Dora tujja kivaako tetusobola abantu mbabuuza embeera ey'obuntu bulamu yaddawa okusinza ku kye tugenda mu maaso twagambye gye twatandikidde baddiremu ekintu ebikyuse naye ng'olaba kyandibaddemu obuntu bulamu ku covid oli yasooka nti abantu kati buli omu atereka kyalina tamanyi kiddako. Ekyokubiri abantu bafiiriddwa abantu baabwe bavuwadde abamu. Ekyokusatu nti oluli abantu tebategeera bintu gye byalaga bye baawaayo. Ekyokuna abalala bakosezza omukisa guno bogaggawala very fast. Abalala obuntu bulamu bwagendera ddala nti neyandigambye nti nkoze bukozi leero temumpa ssente kubanga wiki bbiri babika nkoze ssente eno wiiki sigenda koyira ssente abo tetukyabalina. Amalwaliro amanene agandijjanja bino kati olujja bane tulutaddeyo olw'olujja lw'eddwaliro lyaffe lino eddene nogateeka kati mujje at least emitwalo tujja kukolera ku jaffe basic 10 abantu mbaleeta abalwadde bano betuli abali eyo mubaleete nanyini ddwaliro nayimirira mu makati n'agamba nze ŋŋambye nze nanyini ddwaliro tebakusaba ssente zonna tugambye 10 lyokka tukole ku bantu 10 buli lunaku at least tutaase kino wa oxygen amuseera aziika nga talina kyangedde n'ettaka lyewaziika siriirye enseeda zonna ziziika siriirye ettaka lyange anyambyeko okuleeta buleesi mu kimotoka kye ekya bokisi kyeyateekamu n'akagundi akakakyaka akantu ako akatanda sikaziise agenze nako n'ebiveera byagenze nabyo naga miliyoni 5 kikyagasseeko tewali kusitula busituzi tosobola ganti katukoze emitwalo 2 g'amafuta kale 10 ly'abaana bano abanaasitula manyi bintu bya covid risiki tugende kubenga kudiza gwanga ambulance gavumenti wazibingiriza bwere tewawa musolo n'akata tewawa musolo kakati obuntu biganye byonna kampuni ezikola sabbuuni zikola biki zandibadde zigamukisa kwali tubaga batewali afudde abantu bane bafa sabuni box zizino nebuli muntu yenna nyameta nti ebintu bye twasonda ndi president wasonda kitegeera abantu ebintu bye bateekayo yasondera mutima nona butasondera mutima siraje okwogera obwogezi wano twayogera bingi abantu ne bawaayo awo mba nsonze kubanze kapasite yange weeri nekyo njagala okulaga nti nze mpaji numwa nnyo okulaba nti emmotoka eyo size twawaayo ku covid nga njiraba dola yagiyitamu yagivulumula nenjitunuulira nga tewali amuvunaana siraje ripooti ya audit general nze nkyagyesibako bw'aba yafulumiza bifugwe mbamukwata yaga nti ebintu byabbibwa ebya covid tebyakola kyebyalina kukola naye abaabibba ne basigala nga baniigiina bwe bati kati lwaki oli anaakwatibwa ekisa siraje ow'eddwaliro lwaki anaakwatibwa ekisa ajjanjabire obwereere nga waliwo eyabba ebintu ne bamuteeka ne mawulire buli omu n'amulaba naye n'atanyegebwako anti bazitumya dokita Achenge yatugamba nti sente ezisinga eza covid baatumuyamu emmotoka naye simanyi siraje mwe mutera okutumya ebintu ebweru kati emmotoka emala bbanga ky'okutuuka wano siraje ng'ogitumiza gamba tezinajja okujjako mpozi nga gwolina ewamuwulidde yaga sente baatumya emmotoka bagenda kuzigaba ku disitulikiti ezinnatuuka amafuta obagamba banange atuzibiriza bimotoka bibyo 15 biwadde fino service eno emubiriza nyata gavumenti bweba kale katugeze gavumenti nti kale obuntu bulamu kale yote bulina kwa yeera gavumenti ye gavumenti ye ino obuntu naye eremererwa bulemererwa abantu fa ababulijjo bulazeewa anti owabulijjo akwaba ati siraje
nalabye eggulo story ya Nakalema nga meetinza abalwaliro naye bamugambye nti oxygen gwe twagulanga luli siirinda ey'emiliyoni emu naffe bagituguza 5 Siraje mwe kenyini mwasomye budget wano ne mwongerako ebintu omusolo n'amafuta genyine bagongeza ne mutanyega nga tebanagongeza nagongeza sa government yavayo negati tewaliwo amafuta agenda kuongeza mafuta kati kale faida kitegeeza tebali tusedde waliwo kye nawulidde gye nabadde waliwo kojjani yagambye gye bagenda ne baluna oxygen gye balayo emmotoka za nsambya mulago tewali oxygen nagamba bo bamugjawo layisi mitwalo nga 9 okitegedde tupakinga oba pakinga okitegedde Siraje government yeyino okuvaledde mu control kati ataziika aziika omuntu anti aziika akugamba akazire ku ddwaliro katono akasenge kali bw'oba oyingiddemu n'osuzaamu omulwadde kaba kabadde kyo kansasuza 2 buli lunaku eddagala balyongezza kyoba omanya anti akasenge kabi muli bangi dimandi eyimiridde 2 eddagala nayo lyazo n'omusawo alina ezize zonna bazitemeteme Siraje kati dimandi ndagalondagawo obuntu bulamu buli adi dimandi eyitiridde babataddeko omusolo kati ate akasenge dimandi nosanga obanjeza omuntu afudde abadde mu kasenge kano obanja miliyoni 7 eyo dimandi waliwo yakaga private agamu bali bweru nenga kati ali awo era wasasula nga ali mu kasenge kituufu kubanga abamuketalinga fo bagenda kufuuyirawo ensiri zireme kumuluma nesiraje gavumenti ekole bweti president yatugamba agenda kuleeta ziweema eno embeera nze ndaba nti etuuse kuweema kubanga bwe banaakuseera wali ewa Siraje clinic hospital ojja genda emulago muweemayo weebake nga tewali akuba ku mukono naye kati eggulo nzijja nekyo kankubulire namunnaye gwe nadde njogera naye alika nkyamwegalira agende mu ddwaliro aganye era kusawasa naye SRDC wano bamwina gye tuwoye omuntu agende mu ddwaliro sigenda mu ddwaliro Siraje kujjako nga weeyamanga owandise tesente zonna ze bananzijanjabya gojjoziwa Allahu akbar tebagenda kutwala nju y'abaana bange nfe ate n'ebintu babitwale weeyame ate ekyo nkalubiza tiweeyame wandiike ojja wantu balo tusinyende mu ddwaliro ne kanywe eddagala lyange tukyayogera ku simu tukyateesa agende mu ddwaliro kituufu kubanga Siraje abantu bagenda eri basingayo ebyapa byabwe bangamba mulali agamale bwogenda aba abagagga bafiirayo kati nze nzaani nina musawo kigwe mmanyi erinnya kitegeeza nti embeera ekyusiza n'emitima gy'abantu kati awo wali obuzibu ali bwogamba muterewo weema agaaniddeka kituufu Siraje nanti kati ebyapa bagenda bitwa Siraje abantu basinze amayumba n'ebyapa ate banenja bategeeza abantu anti mulamu bw'otaasa kati lwaki obeera n'ekyapa ky'ettaka ate ng'ofa oteekayo ekyapa n'owona ate abantu bategeeza abantu gye bali mu lwego ga gavumenti bawona bulungi nnyo bawona ate bataddemu ssente nnyingi leka okulowooza nti omusawo gundi ajja okujja ti gendayo bakujja nze nkyali ku kyemulago emulago bagamba oxygen gyali ne space gyali mugende eyo mulago oxygen gyali ne space gyeziri nze nkootinga ye entebe bo bakkiriza ab'entebe n'okubanja babanja tebabawanga ssente za baida kale bannanga obuntu bulamu tugezeeko okulaba nga budda mbeera Siraje yetufosinga ne bugwamu ambulensi ennyo amafuta genkanaki goyongeramu ngaabe miliyoni 3 anti amafuta bagongeza gavumenti nevayo negaana okugwa abantu okwongeza amafuta singa babama temugongeza kyali badde kirikiriya omuntu wa covid ewaffe netugamba amu neffe tuli bajjama tetujja kukkiriza Fred yake mu ntaana tetujja kukkiriza Kasata ayingire mu ntaana mulete abantu bammwe bana baweereza ne bagamba biveera byabiri ne bamubigula waliwo eby'ekkumi anti eky'ekkumi kijja kulwaza kigenda kuba kiri standard amala mu byokye bwe kiri okyokizaawo ate bano abafino service baddayo nabyo babyokera walala tebagala batiisa babyokera mukuba alongo dawe tebagala batiisa kale kakati obuntu bulamu kyetuliko obuntu bulamu kujjanjaba covid bwalaze wakati waffe nga tunanenya gavumentiatomanyi omuwadde mulambu olinza kasaba takitutte kyomulamu katono ate tudde
President Museveni ng'ali wamu ne bannaddiini ab'enzikiriza zonna bakwetaba mu kusabira eggwanga olunaku olw'enkya okwegayirira Katonda okulivuunusa obulwadde bwa COVID-19 obweyongedde okutta abantu. Museveni alangiridde nti olunaku olw'enkya lwa kuwummula n'asaba bannayuganda okubeegattako buli omu anaabeera mu kusabira eggwanga okuva ku ssaawa 6 ez'omutuntu mu maka g'obwa pulezidenti Entebbe. Okusaba kuno kwa kuweerezebwa butereevu ku TV n'emikutu gya intaneti we kujjidde ng'abantu 23,223 bazuuliddwamu obulwadde bwa COVID-19 nga ku bano 1,127 bali mu mbeera mbi ate 752 bafudde. Bafunye ekiragiro kya omukulembeze w'eggwanga President Museveni ng'akoola bannansi ffenna mu kusabira eggwanga lyaffe olw'ekirwadde kino kirumira magwe. Nolwekyo olunaku lw'enkya kikulu nnyo okusaba munoonye omuyite ajja kujja mu kweraliikiraako era nkwegayidde toba na tension toba na kutya toba na kweraliikira si buli afunye covid nti afa naye ng'ate waliwo essuubi nti Katonda waffe enkya bwe tunaakuŋŋaana ne tusaba nga pulezidenti bw'ayise eggwanga lyonna likuŋŋaane ffenna tugenda kubanga tukaabirira Katonda enkya tuweeyo akadde buli muntu osobola okusiiba. Abakristaayo bakusinza ku kanisa ya All Saints Nakasero, abakatuliki ku Lutikko Lubaga, Abaorthodox ku eklesiya yaabwe Namuŋŋoona n'Abadiventi ku kitebe kya Central Uganda Conference Ekireka. Abasiraamu bakusinziza ku muzikiti gwa Gaddafi e Kampala mukadde olwo abalokole abapentekooti basinze ku kanisa ya Lubaga Miracle Center Cathedral ey'omusumba Robert Kayanja okusaba bakwetabako nga bayita ku Zoom. Mu kino akulira ekitongole ekibulizi ky'enjiri mu bulabirizi w'ennamirembe Reverend Samuel Muwonge yebaza President Museveni okukimanya ti Katonda ayinza byonna. Okusaba kukulu eri eggwanga era bwe tunaasaba nzikiriza nti Mukama ajja kutuyamba. Bannayuganda nja kubazza mu mayina ebigambo bisatu okutoka byonna. Bayibuli egamba mu Zaburi 5:22 nti gusenga omugugu ku Mukama naye anaagwaniranga. So tulina Katonda eyeetika emigugu gyaffe. Kozesa omukisa ng'oli mu nnyumba yo okuyita Mukama omugambe Mukama jangu nyambe. Omwogezi wa Uganda Muslim Supreme Council wa Ashraf ategeeza nti okuteeka okusaba tekirobera abantu kugenda mu maaso nakugemebwa n'okwekuuma obulwadde bwa COVID-19. Ambale masiki, tunaabe mu ngalo, tuwewe amabanga, ate n'ekirala ensonga enkulu ennyo bannange bannansi buli muntu yanguwako ogende mu kifo kyonna ekirimu okugema. Robina Nantale yakusakidde ggulo ku Lwabukedde TV. Mwebale kubeera nga muli ku Bukedde TV1 abatulaba olunaku luno olwaleero tubagamba nti tweyanzege lunaku lwa kutaano naku z'omwezi ziri 25 omwezi ogwa Juni mwaka gwa 2020 ate ennaku z'omwezi ziri 15 olwaleero omwezi ogwa Dhul-Qaada. Tumaliriza ennaku enjeru olwaleero gwe mwezi nno ogw'e11 tumalako omwaka ogw'obusiraamu ogwa 2042 tuyingire 2043 insha Allahu taala luvannyuma lw'okusenka ku mubaka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okuva e Makka okugenda e Madina. Kati gwe atasobodde kusiiba nnaku njeru zino ze tumaliriza olunaku luno olwaleero ajigana afa akuweereza obubaka n'agamba nti akuweereza message nti kati ate osobola okweteekateeka n'osiiba ennaku esooka 10 mu mwezi ogwa Dhul-Hijja ogenda okutandika ennaku 15 okuva kati era ayina embeera yonna ey'okusala ekisolo kati kiteeketeeke kubanga osigazaayo ndowooza omwezi nga gumu n'obutawera okusala ekisolo ekyo. Naku nga 25 zesigaddeyo bayitawo okusala ebisolo okutuuka ku Idi ey'okusala ebisolo eyinza okubeera mu lockdown mu nnaku 82 mukulembeze zatuteerawo. Olwaleero omukulembeze w'eggwanga erya Uganda yateeseteese okusaba era n'aga nti okusaba kugenda kubeera ku Zoom. Naye kati bamashehe bajja tubuulira ffe mu busiraamu batugamba nti ng'onaasaba oba ng'onaasaala ejjuma olina okulaba ku muntu alaba ku imaamu wanaasaala ejjuma. Oba ffe busiraamu tetusaalira ku rediyo tetusalira ku TV ffe kye tukola tuyina okulaba kwalaba ku imaamu kyobola